yako akawuwo sifuna buvunanyizibwa bwaffe kubanga abaana bano ba Uganda. Abantu abaliko obulemu bangi bayitwako enteekateeka nnyingi kyokkeza ndibayambye obulamu bwabwe, nga bano oluusi baba beetya okujja mu bantu abalala oboolyawo nga batya nti bayinza okusosolebwa. Twagala nnyo abaana bano basomere mu masomero ga bulijjo, nti tukuze generation empya nga bamanyi nti omwana aliko obulemu sikyakwenyinyala, sikikolimo mwana ng'abaana abalala bonna. Ebitongole bingi bizze bivaayo okulwanira eddembe wamu n'okuwa abaliko obulemu omukisa ogw'okumwanjo omuli n'okubazaamu essuubi ng'olunaku olwaleero ekitongole ekyobwannakyewa ekimanyiddwa nga Angel Center kiteeseteese olusiisira lw'ebyobulamu ku kisaawe Nabweru okusobola okuwa abantu abaliko obulemu obujjanjabi. Bw'omulaga nti tagasa mu society era bw'atyo wajja okubeera, ate n'abantu abeera tabeewa. Newaka bw'oba omukuziza ng'omusosola, ne bw'abeera mu society busa abeera yeekubagiza nga ye alaba nti tali ng'abalala. Bano bagemeddwa obulwadde bw'ekibumba buyita Hepatitis B wamu n'okujjanjabibwa endwadde endala, nga wano Mmeeya Nsubuga Hamid Kizito akubiriza abantu okukomya okusosola ng'abantu abaliko obulemu. Nakyo kirabo kiva eri Katonda ng'abaana abalala. Abaana bangi babadde n'obulemu naye olw'obujjanjabi bagenda bafuna n'ekisasa ze bakozesa n'obukugu obulala babateekako, obulamu bwabwe bugenze bukyuka. Abamu basomye ne babaako we batuuka, ne babaako ne basobola okwekolera. So we mbasabira tusigale nga tuyaayaanira okulabirira abaana baffe bano nga bwe tulabirira abaana abalala. Nsubugera asabye minisitule y'ebyobulamu okusembeza eddagala naddala erijjanjaba abantu abalina obuzibu ku bwongo. Enteekateeka z'abantu bano kwa bye beetaaga bingi, ne minisitule ya health okulaba nti etuusa service ku bantu bano mu budde obutuufu. N'ekye njagala okusinga ogisaba ku malwaliro gaffe gana Gaith Center 3 na Gaith Center 4 nga bw'olaba Wakisona lino ery'e Nabweru n'amalala, eddagala lino abaana bano lye bakozesa naddala ba autism abo abalina ekizibu ky'okubwonga abo erisembeze eno ekendeeze ku ŋŋenda abazadde bano ze batambula. Kansala omukyala akiikirira abaliko obulemu Sanyu Stera asabye n'ebitongole ebirala okuvaayo okubayambako. Njagala okubira n'ebitongole ebirala byonna ebiri eyo Mulanga nti nabo bafeeyo kyekimu nga bano bwe bakoze, bano babadde kyakwerabirako gye bali. Bonna bonna yonna gye bali bayambe abantu abaliko obulemu, babafeeko, babalabirire bulungi, abeetaaga emirimu bagibawe sapooti egasa because they are like any other person. Akulira ekitongole kino Rose Nambozi asabye gavumenti eveeyo ebayambeko ku ddimu lino lye babakanye nalyo okuyamba ku bantu abaliko obulemu. Era nga ku bino tukikola ekisookera ddala kwe kulaba nti tukuza abaana mu ngeri ey'okubeera independent, basobole okufunctioninga mu ngeri nti basobola okwetuusaako ebintu bye baali badde bakola. Angel Center tukolaganamu n'abazadde kubanga kikulu nnyo okuba nti omuzadde amanyi embeera omwana gy'alimu, ate ekyokubiri kya muwendo okulaba nti omuzadde abeera okulamu kw'omwana mukuyamba omwana okutuukibwako obujjanjabi. Ssentebe w'ebitongole by'obwannakyewa mu divizoni y'e Nansana Yisa Katongole akubiriza ebitongole ebirala okulabira ku kino nabyo biveeyo biyambe naddala ku bantu bano abaliko obulemu. Tubaddewo bulungi nnyo era twebaza nnyo bannaffe aba Angel Center okuba nti bavuddeyo ne bagamba nti katujje tuddizeeko community tulabirire abaana bano. Abantu abasinga balaba nti bw'ozaala omwana aliko obulemu abanga agamba nti kikolimu oba kinaye, olwaleero abaana bano tuzze ne tubeerako nabo bali mu outing yaabwe ate nga bwe tubajjanjaba. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Tulina physiotherapy, tulina gundi ez'enjawulo, physicals ez'enjawulo ze tubakozesezza olunaku olwaleero.